Mukama favors bwa Buluganda. Amen. Mutya tuli bulungi ddala. Wiki etambudde etya? Etambudde bulungi. Egenze etya? Sangi twalina Holy Communion. Ya. Yatukala bulungi ddala. Ya twasembera ku meeza ya Mukama waffe. Olwese n'otagamba omukama. Waliwo enjawulo wakati wa Mukama n'omukama. Munnange mwe mwagitugamba. Kale ojja kunnyumiza. Tusanyuse nnyo okubeera nammwe awo we muli mu kiseera kyaffe kino ekya discipleship. Mukama waffe yeebazibwe atukuumye nga tuli balamu nammwe nga muli balamu. Waba nga waliwo challenge yonna Mukama akuwa ekisa egyo giyitemu bulungi nnyo. Mukama akuwa amaanyi. Nga tetunagenda mu maaso njagala okutuusa okusaasira kwaffe ekkanisa eri Saala Walakira. Saala Walakira ono ye mukyala w'omutume Walakira. N'omutume Walakira yagenze okuba ne Mukama waffe. Yaziikiddwa olunaku lw'eggulo e Kabuddu. Tusaba Katonda famire yonna agigumye, ate era ne famire yonna ey'obuweereza obwo obwa World Outreach. Mukama abagumye era abawa amaanyi mu kiseera kino. Mutume yalwanye okulwana okulungi era okukkiriza yakukuumye n'okuwangula n'awangula. Bwe budde bwa discipleship class. Wow. Sumba Robert. Tuwe Saala tutandike. Okay. Abali mutwegatteko nga tusaba. Tukwebaza nnyo nnyini Mukama Katonda affe eyasazeewo okubanga tusobola okujja mu maaso go. Ate ffenna okukwataganira awamu okubanga tuyiga. Kiseera kino tukiteeka mu maaso go, tukusaba otuwa omwoyo okutegeera, omwoyo okubikkulirwa n'okumanya. Era buli kintu kyonna kye tugenda okukola mu kifo kino leka kikuweesa ekitiibwa. Mukama sinkana abakazi n'abasajja abali eyo abaateze edda nga baagala okuwulira okuva gy'oli. Yanukula ebibuuzo byabwe ate bakuze muggwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Amiina. Mukama yeebazibwe. Amen. Musumba Kasiri. Olwokubiri oluwedde tulina ebigala bye twayogera era ku Mwoyo Mutukuvu. Just okujjukiza abatulaba tuli mu kaweefube w'okubeera abayigirizwa ba Mukama waffe. Abayigiriziddwa okusinziira ku njigiriza ya Mukama waffe. Nekyo tulafuba nakyo. Era atwongera okukatiza nti obwakabaka bwe twajjamu amaanyi era amaanyi gaabwo galabikira mu Mwoyo Omutukuvu ono gwe twogerako. Olwokubiri oluwedde tulina ebigabo bye twayogera ku Mwoyo Omutukuvu. Wayinza okuba wataali mu kalaasi sobola omuliiramu era njagadde omuliiramu naye kansooke pita ab'oluzungu tubeere nabo. Kale ab'oluzungu. Okay. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, we want to thank God so much again for this opportunity that He has given us. I mean, you and us, to come before Him to get something from Him. Remember, today is our Tuesday discipleship class. We are always here, right at this time. And like the other day, I mean, we were here, we were learning several things about the Holy Ghost. And we're still looking at the principles of the kingdom of heaven. And we said the kingdom of heaven has principles. And also, as we were saying, among the principles, among the things that any kingdom have is power or anami. And we're exaggerating the fact, we're actually emphasizing the fact that the power of this kingdom is the power of the Holy Ghost. So today again, we're looking at the Holy Spirit in greater details. Many blessings as you join us. Amen. katowulira nga alwogera kyeri gye balugaba so balulonda bulonzi
ezo sente ezo zowulidde akuwa sente za mukadde kati nno mbeera kuira n'abatototo mbadde ngenda kubuuza yasomera dayeze gye wasomera ne bw'otontwala ate otugenda mu maaso gwe baliremu mbipipi twayogera ku mwoyo omutukuvu ono fakiti nzijukira nga watandika n'ebigambo ebigamba nti twayingira mu bwakabaka bulimu kabaka bwakabaka mubaamu olulimi mubaamu n'ennonozi baita principles ebigambo ebyo byogerako naye ate omukulu eramiza n'agamba nti ebintu bino byonna mu bwakabaka buno tubitwala nakukkiriza mpulira ekigambo ekyo byayogera so twayogera ku mwoyo omutukuvu oyo nti mwoyo omutukuvu ddala alina ekintu nti mwoyo omutukuvu muntu alina obwobuntu alumwa ate era talinga waliwo ekigambo oba omuzungu eyo ekyogera bakiyita manipulation ne wabawo akasiikiriro manipulation kwe kugamba kwega tosobola mukozesa bukozesa ngeri kwegamba wakati akatibano nkuzesenga njagala era ndoze tujja kulabako omusajja yali ayagala n'awaayo ssente agula omwoyo omutukuvu agaca nange mubbi kubona n'akasente kandiwa kolera batumi nasula mmeka 8 tubeere nga nange mbako kenfuna Petero amugamba nnose weetaaga okwetereza ndowooza tujja biraba weebale nnyo weebalire ddala ndowooza ataaliwo kati ndowooza tuli ku peegi y'emu olwaleero waliwo ebigambo byenjagala tusome mu bikolwa by'abatume era omanyi omusajja omu yagamba ekitabo kino eky'ebikolwa by'abatume kigwana kuyita ebikolwa eby'omwoyo omutukuvu ate omusajja omulala n'agamba ekitabo ekyo ekyabikolwa by'abatume tekikoma ku ssuula ya 28 kikyeyongerayo na leero ffe tuli bikolwa by'abatume tukyabikola tuli mu bikolwa by'omwoyo omutukuvu ebikolwa by'omwoyo omutukuvu ekyo kyagadde kigwana nekyeyongera kakati njagala tusome essuula ey'okubiri olunyiriri olusooka tusome paka ku lwokuna tandika ow'oluganda bw'oba otuuse ebikolwa by'abatume za mugiwulire essula ya 2 tutandise ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lunaku ku lwokuna kyawawo ku lunaku lwa pentekooti bwe lwatuuka bonna baali wamu mu kifo kimu amangu ago okuwuuma ne kuba mu ggulu ng'empewo ewuuma n'amaanyi ne kujjuza ennyumba bonna baali batudde ne kulabika ku bo ennimi ng'ez'omuliro nga zeeyawuddemu buli lulimi ne lutuuka ku muntu olwokuna bonna ne bajjula omwoyo omutukuvu ne batanula okwogera ennimi endala ng'omwoyo bwe yabawa okuzoogera. Amina. Oluzungu gwe gwe tuli. Okay. Acts chapter 2 from verse 1 to verse 4. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Then they appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Omwana asoma oluzungu yobeerayo mukulu wa Queen yaŋŋamba mbu bamuloga bulo okubeera omuddugavu nga yali muzungu alamuzaayo naye ne bwasigala okukalakasa ebigambo byo byaluzungu bassebo ne bannyabo
twongera okutunuulira omwoyo omutukuvu. Olwaleero njagala wabeewo ekigambo kye tulaba ku mwoyo omutukuvu era n'okwongera okutegeera ku mwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu ono yabaawo ddi. Kyekibuuzo kye njagala kubanga tumulabye geemaanyi agakola mu bwakabaka bwe tulimu. Era watali mwoyo mutukuvu toyinza kulaba ku maanyi ga Katonda. Toyinza kulaba ku mirimu gya Katonda. Emirimu gya Katonda girabika okuyita, girabisibwa okuyita mu mwoyo omutukuvu. Naye twagala olwaleero mu kyokuyiga kyaffe tutegeere omwoyo omutukuvu ono yabaawo ddi. Kuba luli twalabye alina obw'obuntu, awulira, ategeera, anyiiga n'ebirala byonna ng'omuntu bw'ati naye abirina. Naye tubuuza ye omanyi waliwo ekyawandiikibwa kiri mu kitabo nkyerabidde mu kitabo ky'abannabbi bano Minor Prophets. Kigamba kyogera ku Yesu nga kigamba nti okutambula kwe kwa dda na dda. Ndowooza kiri mu Mikka. Okutambula kwa Yesu kwa dda na dda. Ekyo kitulaga ti Yesu ono gwe tumulaba wali egundi Nazaaleesi mu kibaya mu kiraalo ky'ente si lwasooka okubeerawo. Yakola ki? Era lumu yali ayogera waliwo okuyisinganya ebigambo kwali kuw'amaanyi n'Abafalisaayo. N'abagamba nti jjajja Ibulayimu bwe yandaba n'asanyukira ennaku zange. Ne bamugamba gwe tonaweza na myaka tonaweza na myaka 4 ogamba mbuno wenkana ne Ibulayimu obukulu. Naye nga yali ajjayo okubalaga. Yali abagamba nti wadda. Naye twagala okutunuulira omwoyo omutukuvu. Nga Yesu etegedde bwe twategeera nti wadda. Naye omwoyo omutukuvu yabaawo ddi. Kubanga eyo bwe tukitegeera ekyo kirina amakulu ge kireeta mu bigambo bino. Ntandikirewo. Oluzungu ono. Olwaki? Kakati. Kyembuuza kiikino. Omwoyo omutukuvu ono ku lunaku olwa Pentekote lwasooka okubaawo. Tasobola kubanga lwasooka okubaawo. Bwe tuba tutandika okubikula Bayibuli tuti. Mu nnyiriri ezo ezisooka. Tomulaba. Tubikule tubuulire. Ate ekyo nakyo tubikulewa. Ey'ekitabo. Nze natuuse dda. Kandugezeeko ogwo ate baba lwogera bo bazaalibwa ddi. In the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Then God said, "Let there be light," and there was light. Ngende maaso nga nsoma. Kati yawo n'ekyo kimala. Kubanga ntandikwa emala tulaba Katonda mu kutandika kw'ensi nga omwoyo omutukuvu bw'ali. Era tugamba nti baali wamu naye mu kutonda kw'ensi. Yaliwo. Tugamba nti yatandika ddi kati. Lwe lunyiriri luno olwokubiri. Lugamba lutya? The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of waters. Ate era tulaba ekyawandiikibwa ejja kukijjukiza titewali kigambo kyonna nabbi kye yayogera bano abaasooka mu gundi mu bensoni bakolabika nga tekyali inspired by the Holy Spirit. Ono Bayibuli gweyise the Spirit of God ye mwoyo omutukuvu gwe twogerako ateekwa kubeera. Amen. Kyogamba mu lubereberye ng'ebintu bitondera omwoyo omutukuvu
yaliwo omwoyo actually omwoyo mutukuvu talina ntandikwa naye ye ntandikwa. He has no beginning but he is the beginning. Kakasa kubanga jukira wetwasemba luli okwogera oba luli olwasooka twakakasa ne tutegeeza abantu omwoyo mutukuvu Katonda. Kati bwe tutandika okwebuuza ekibuuzo nti yatandika ddi, tulina kwebuuza ne tuga Katonda yatandika ddi. Era ekibuuzo kyebadde ndeeta balete ekibuuzo gamba kifaanagana n'ekyono we copycat. abuuza oba omusiimye oyita copycat wakusiimye weekubire ne mu ngalo. So omwoyo omutukuvu tuba tubuuza nti yatandika ddi, tuddayo ku kintu kinye tugamba twagamba nti omwoyo mutukuvu Katonda. Twakira mu Bekolinsi ekyokubiri essula eyokusatu nga kigamba nti now the Lord is the Spirit. Kakati Mukama gwe mwoyo. Kati bwe tugamba nti omwoyo mutukuvu Katonda Mukama ne twebuuza nti yatandika ddi, tuba tubuuza ekibuuzo nti Katonda yatandika ddi. Era tuwunzika nga tugamba nti Katonda talina ntandikwa wabula ye ntandikwa. Ensonga lwaki Yesu bw'amala okuzuukira okuva mu bafu agamba Yokaana mu kitabo kya Amulabe amweraga mu kitabo kyako bikulira n'amugamba nti I am the beginning and the end. Nze ntandikwa era enkomerero. Nze Alpha ate era Omega. Talina ntandikwa naye ate ye ntandikwa ya buli kintu kyonna. Ekyo kitegeeza omwoyo omutukuvu bino bye twogera wano binyweza ekigambo kye twayogera. Omwoyo omutukuvu Katonda mwene. Lwaki aba Katonda mu kutonda yenyigiramu? Yenyigiramu. Waliwo ebigambo nabiraba biri mu kitabo ky'engero essula ey'omunaana. Essula eyo ey'omunaana olunyiriri. Essula ya munaana olunyiriri yali yogera ku magezi. Tulaba ebigambo ebyo mu lunyiriri no. olwokumeka 23 tuve ku 22 awo tulabe soma tulabe nze ngero 8 okay. Let's read from the book of Proverbs chapter 8 from verse 22. It says, of course this is wisdom speaking. The Lord possessed me at the beginning of his way. Before his works of old, I have been established from everlasting. From the beginning, before there was ever an earth, when there were no depths, I was brought forth. When there were no fountains abounding with water, before the mountains were settled, before the hills, I was brought forth. While as yet he had not made the earth or the fields, or the animal, or the primal dust of the world. When he prepared the heavens, I was there. When he drew a circle on the face of the deep, when he established the clouds above, when he strengthened the fountains of the deep, when he assigned to the sea its limit, so that the waters will not transgress his command, when he marked out the foundations of the earth, then I was beside him as a master craftsman. And I was daily his delight, rejoicing always before him, rejoicing in his inhabited world, and my delight was the sons of men. Kakati njagala oluganda wakiri otusomereye ennyiriri zino ezigamba okuva 29 paka ku 31. Kale atani anapo 29 ngero sura 8 onyerwa 29 bwe yawa ennyanja ensalo yaayo amazzi galemenga okusobya ekiragiro kye bwe yalamba emisingi gy'ensi kale nze nga ndi awo yali ng'omukoza ohulidde era bulijjo
yansanyukiranga ng'ajaguliza bulijjo mu maaso ge olwasatu mu olumu ng'asanyukira ensi yeebeerekamu n'essanyu lyange lyalina abaana b'abantu kale baana bange mumpulirenge mukama waffe bw'osoma ennyiriri ezo naddala ezo muli ofuna ki kubanga onyiri luno lunkwatako nti nali awo ng'omukoza kubanga bwe tuddayo eri Katonda ayogera ekigambo mu lubereberye kigambo najja n'asisinkana omwoyo omutukuvu ebintu ne bitandika okukolera kino kiraga ki omwoyo omutukuvu mu kutonda kwonna yalimu. Amen. Ndoza kijja kuba kikulu nnyo oyogera kantu ako okajjeyo bulungi kubanga abantu abasinga bajja tusonyiwa ebintu ebimu tetusobola byewala tetusobola kwewala kwogera ku Trinity tetusobola kubanga kakati omuntu omu bw'awulira ekigambo ekyo n'aga nti Katonda n'ayogera abantu bayinza okwawula ne balowooza nti Katonda mulala n'omwoyo omutukuvu mulala n'ekigambo mulala naye ng'ate Katonda ali omu eyasalawo okweragira mu ngeri essatu. Amen. So kati emu ku ngeri gye yeeragiramu ye mwoyo omutukuvu era okusinziira ku kyawandiikibwa kino mu kutonda omwoyo omutukuvu yaliwo ng'amagezi. Haleluya. mu kubumba ebintu byonna n'olwekyo omwoyo omutukuvu ono designer. Haleluya. Olwaleero tutudde wano waliwo bannaffe nga bali mu industry ya designing batunga engoye batunga ebyambalo abalala badesigninga amayumba abalala biki omwoyo omutukuvu designer. Yebazibwe ensozi ezo z'olaba ezaabumba ennyanja ebikko omwoyo omutukuvu yaliwo ng'omukoza. Bayibuli ey'oluzungu ekiyise etya kyerabidde master craftsman kwega yaliwo ng'omukoza. Kikye twagala okujjayo twagala okukulaga nti omwoyo omutukuvu tatandise kubeerawo ku Pentekote. Actually Bible meita ati tumulaba nga malayika wajja okumatiza Muni Mariyamu era amugamba nti omwoyo omutukuvu ali kusiikiriza. Olwo nno nalwo lulungi okusoma lulungi okusoma Luka mmeka nnya Luka essula emu kandika ndoza 3:35 katago otuukawo ng'osoma Luka essula 3:35 ndwogedde lutya ne malayika n'addamu n'amugamba nti omwoyo omutukuvu ali kujjira n'amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo gali kusiikiriza ekyo kirizaalibwa ekiriba kiyitibwa ekitukuvu omwana wa Katonda. Haleluya. Owulidde ebigambo ebyo n'okuzaalibwa kwa Yesu okujja mu nsi omwoyo omutukuvu yakulimu n'okutongoza Yesu ku nsi kuno atandika emirimu sookoleke. In other words Yesu okujja mu lubuto lwa Mariyamu mwoyo omutukuvu. Haleluya. Waliwo n'ekyawandiikibwa mu Bebbulaniya essula ey'omwenda kimwogerako as the eternal spirit. Bebbulaniya mmeka? Essula ey'omwenda. Leero ebyawandiikibwa katubijjeyo. Essula ya mwenda. Essula ya mwenda Abebbulaniya otuuseeyo onyirwa 14 katootuka onyirwa 19:12 gwe ng'osoma egamba nti 9:14 lwogedde. How much more shall the blood of Christ who through the eternal spirit offered himself without spot to God cleanse your consciences from dead works that serve the living God. So the point is the eternal spirit. The eternal spirit. So kokalete mu Luganda. 9:14. Bebbulaniya essula ya mwenda onyirwa 14. Agati omusaayi gwa Kristo eyeewaayo yekka
olw'omwoyo ataggwaawo eri Katonda nga taliiko bulema tegulisinga nnyo okunaaza omwoyo gwe mmwe ku bikolwa ebifu okuweereza Katonda omulamu. Kati ono ow'Oluganda agambye omwoyo ataggwaawo atabera spent toyinza kugamba nti yampeddeko toyinza kugamba nti yakoze yampeddeko naye oluzungu egaa nti the eternal spirit ako eternal spirit osobola kavunula otya mu Luganda eternal spirit omwoyo w'emirembe gyonna abeerawo emirembe gyonna naye kati bwe tugamba abeerawo emirembe gyonna abantu abasinga balowooza nti ajja kubeerawo yatandise naye ajja kubeerawo naye eternity obutaggwawo bukwatiganyiza mu ngeri bbiri waliwo obutaggwawo obw'emirembe mingi ennyo egyasooka eddedde nnyo naye ate tujja kuba n'ekiseera mu maaso eyo ebbanga eddene nnyo obutakoma kyova olaba mu Zabbuli ey'ekyenda agamba nti from everlasting to everlasting ekitegeeza kitya mu Luganda okuva mu butaggwawo okugenda mu butakoma kwegamba waliyo eno n'eno eno gyali nnyo ate n'eno gye tulaga ajja kubaayo nnyo ate nga mu kubeerawo ke tajja kubaako kkomo era kati nga mu kutandikwa kwe wataaliko kkomo kati eno tosobola kubala myaka giri eno tewaliyo kipimo kasita omanye ensibuko ye yatandika okubaawo bala emyaka naye kekikulema olemanya nti yaliwo era abaddewo era waali era wakubaawo era anaabe era ali mu ngeri ziri ng'essatu ze boogera ku Yesu Bayibuli egamba he who was and is and will be oyo yali ali era alibeera tulina abazungu obudde twakwasaganya ate nidda kyokozera bazungu baliremu ab'oluzungu kale thank you so much brothers and sisters who are actually with us. We are still looking at the Holy Spirit and we are looking at his divine nature. First, because our pastor was asking us, when did the Holy Spirit begin? Because when people read the book of Acts chapter 2, some people may think he just began there. Because the Bible said that when the day of Pentecost had fully come, when they were together in one accord, I think they were praying, all of a sudden there was something as shaking, a mighty wind, and the whole place was filled with the Holy Ghost. So some people may think that he began there. But now we are looking through the scriptures and we are asking ourselves, when was the Holy Spirit? Or when did he begin? And we are realizing that the Holy Spirit is an eternal spirit. He is the eternal spirit. We've read from the book of Genesis chapter 1 where we see him as a co-creator with God the Father and the Son. They were all working together as they were creating the world. And we also seen him in the book of Luke chapter 1 and verse 35, 37, where the Bible said that the Holy Ghost will come up. Gabriel said to Mary that the Holy Ghost will come upon you and the power of the Most High will overshadow you. So we see the Holy Spirit at work even in the life of Jesus. Before even when he entered into ministry, the Holy Ghost had to inaugurate at the outset of his ministry. So we are saying the Holy Spirit is the eternal spirit. He has always been, he will be, and he is. Even in the Proverbs. Of course, yeah. In fact, we've also read from the book of Proverbs chapter 8 and we're looking at him as the master craftsman. Yeah. Kwebale fuwa luzungu. Amina. Era ejja kuyiga. Oyogedde ku bigambo ebyo nti yali Mwoyo Mutukuvu. You have used the word who inaugurated. The ministry of Jesus. Yes. Mu Luka essula ey'okuna. Leero ebyawandiikibwa kwatira ddala kakalaamu ojja kuba na bingi. Tuli ku Mwoyo Mutukuvu ono tumulabe kubanga bwe tumanya Omwoyo Mutukuvu kyali era ne tuzuula obwa Katonda obw'Omwoyo Omutukuvu abeera dependable. Tusobola omwesigamako, tusobola okutambula naye, tusobola okumanya kubanga God ezimu ku attributes za Katonda is all power, is powerful, is all knowing, is everywhere. So is the Holy Spirit. Luka 4
olunyiriri luno olw'18 bwogera tutya Yesu ayogera ebigambo bino byogera bitya olabyewo soma Luke chapter 4 verse 18 the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed, to proclaim the acceptable year of the Lord. Somolula bwino. Vakula 18 paka kula 19. Luka esura 10 meka? Esura 4. Sura ya 18 kutoka 11. Omwoyo gwa Mukama guli kunze. Kubanga yanfukako amafuta okubuulira abaavu ebigambo ebirungi. Antumye okutendera abanyage kuteega n'okuzibula abazibe b'amaaso okubata ababetentebwa okutendera omwaka gwa Mukama ogwakkirizibwa. Owulira obuweereza bwa Yesu ate awo nno sooka okwatewo ekigabo tekawo ekisajja n'ekikazi kyolaba kyonna ekikwanguyira bwe tugenda mu Matayo Sura ey'okusatu essuula ey'okusatu ojja kulaba ebigambo awo. Njagala onsomere okuva ku lunya lw'16. Soma okuva ku lunya lw'16 Matayo 3:16. Somokkirire nze ogende ne mu ssuula ey'okuna nja kubuulira. Leero Bayibuli keeyogere nnyo okusinga ffe. Soma. Nsome. Matthew chapter 3 verse 16. When he had been baptized, Jesus came up immediately from the water. And behold, the heavens were opened to him, and he saw the Spirit of God descending like a dove. Kadde mwako, he saw the Spirit of God descending like a dove and alighting upon him. And suddenly a voice came from heaven saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Sura yokuna. Chapter 4, verse 1. Then Jesus was led up by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights, afterwards he was hungry. Komao. Okyaliyo Oluganda 3:16 Matayo. Osome paka kusura y'okunoonyera olwokubiri. Yanguwa. Awo Yesu tuli Matayo sura 4:16. Awo Yesu bwe yamala okubatizibwa amangu ago n'ava mu mazzi. Laba eggulu lirimubukukira. N'alaba omwoyo gwa Katonda ng'ejjiba. N'alaba omwoyo gwa Katonda ng'akanga ki? Ng'ejjiba. Ng'ajja ku ye. Laba eddoboozi ne liyima mu ggulu nga ligamba nti oyo ye mwana wange gwe njagala gwe nsanyukira ennyo. Amiina. Ssuula y'okunoonya olusooka. Awo Yesu n'atwalibwa omwoyo mu ddungu okukemebwa Setaani. Bwe yamala okusiiba ennaku 40 emisana n'ekiro endala n'eryoka emuluma. Weeteere Musumba Roba. Zino ennyiriri ze tusoma gw'ozirabamu ki ku mwoyo omutukuvu? Mbadde nkusaba osooka otunuulira omusajja ono webalaatira munabbalaatira olaba ki mu nnyiriri zino? Ekisookera ddala natunuulidde Luka essuula gye twasomye 18 nga Yesu agamba nti omwoyo omutukuvu yanfukako amafuta nga kikolwa ekyakolebwa ku ye edda nga tekitandika butandisa awali kulebeni ne neewuunya amaanyi n'ekisa n'amagezi ga Katonda kubanga amaanyi gano agogerako nti antumye okukola bino yanfukako. Kitegeeza omwoyo omutukuvu yempawalinga Yesu okukola bino era singa teyamwempawalinga singa teyamufukaako mafuta bino okuzibula abazibe b'amaaso okubata ababetentebwa okulangira omwaka gwa Mukama ogwakkirizibwa
byandirabisiddwa naye tulaba bino byonna mu buweereza bwa Yesu nga kwali okukola okw'Omwoyo Omutukuvu. Era wano mu Matayo tulabye 3 ennyiriri ezo esembayo n'ennya nti Yesu bw'abatizibwa nga tannatandika kukola kintu kyonna asooka kufuna Mwoyo Mutukuvu. Owulira? Era Omwoyo Mutukuvu ono yamukulembera okumutwala mu ddungu okukemebwa Setaani n'okusaba n'okusiiba. N'olwekyo waliwo gye mbadde saagala kutakula kati Omwoyo Omutukuvu omulungi ate atwale Yesu bamukemere mu ddungu. Era gw'oyogedde ntoyagala kutakulayo kuba eryo ssomo ddala gamba ogenda kwa Yesu mu ddungu okukemebwa Setaani kwalina ensonga. Yagenda yakemebwe aveeyo ng'amuwangudde Setaani. Kyova olaba naffe tuyimba n'amaanyi tuyimba n'amaanyi twogeza maanyi Setaani muki wangu. Olwaleero abatulaba kyetwagadde okulaga ye Mwoyo Omutukuvu ono mu byawandiikibwa. Mu byawandiikibwa naye obudde bwa wano bugenda kale bwe zivaayo katuzimulungu. Kakati kyetwagadde okulaga nti okutambula kw'Omwoyo Omutukuvu nakwo kwadda nadda. Whose goings is of old. Okutambula kw'Omwoyo Omutukuvu nakwo kwadda nadda. Kubanga tulaba mu ndagaano enkadde eno nga Katonda Kitaffe mbuweereza obwa Katonda Kitaffe obw'endagaano enkadde ng'Omwoyo Omutukuvu yabulimu. Yabulimu. Kino kyolaba ekire ekyekisiikirize kyatambulanga n'abaana ba otunuddeyo ng'akiraba tubanga okirabye. Ekire ekyo ekyatambulanga nakyo nga kibabikkako ekyo kaali kabonero akaali kalaga Omwoyo Omutukuvu ali nabo. Empagi ey'omuliro eno eyayakanga ekiro n'ebawo ekitangaala ako kaali kabonero akalaga Omwoyo Omutukuvu ali nabo. Okuyita mu ndagaano enkadde osobola okulaba Omwoyo Omutukuvu. Kati okuviira ddala ku ntandikwa ey'obulamu bw'omuntu paka ku nkomerero ye olinga agamba nti talimuleka. Omwoyo Omutukuvu waali nnyo ebigambo bino byesigwa ddala nnyo ojja kwewuunya ebigambo bino. Waliwo kyenjagala okukulaga wano nnyo. Bayibuli eno etandika n'Omwoyo Omutukuvu era emaliriza n'Omwoyo Omutukuvu. Byamazima ddala. Byamazima ddala. Bw'osoma okuva mu lubereberye n'oyita mu Bayibuli yonna wuliriza ng'ekitabo kiggwako. Bayibuli gyekomera mu lukubikkulirwa essuula eya 22 olunyiriri olw'17 wulira bwe lwogera. And the Spirit and the bride say, Come. And let him who hear say, Come. And let him who thirsty come. Whoever desires, let him take the water of life freely. Era omwoyo n'omugole bogira nti jangu. Owulira? Naye awulira ayogera nti jangu. Naye alina ennyonta ajje ayagala atwale amazzi ag'obulamu bwonna. Kankubuuza ekibuuzo. Ani mwoyo ani mugole abeegasa awamu abagamba nti jangu? Bebaani abo? Ani mugole? Mbadde mmanyi okusinga ennyo ekkanisa. Webale nnyo ate ono omwoyo ye Mwoyo Omutukuvu. Kiringa ekiga nti nkomerero ya byonna Omwoyo Omutukuvu nga yeegase wamu n'ekkanisa omugole we bagamba nti Mukama kola ki? Jangu.
kyenkugambye nti bayibuli etandika n'omwoyo omutukuvu ekomekkereza n'omwoyo omutukuvu etandika ne omwoyo omutukuvu n'omugole omusajja ye Yesu kigambo ne taata era bamaliriza bonna. N'olwekyo twagala tubabuulire nti bwe twogera ku mwoyo omutukuvu twogera ku Katonda, twogera ku mutonzi, twogera ku oyo ali powerful, twogera ku oyo ali all knowing, amanyi byonna. Ate ali kubanga ebyandibwa byatugee ku lubereberye yali amaamidde wonna. Kati kino omwoyo omutukuvu ekyokubeera wonna takitandise juzi wano ng'ebintu byonna tebinnatondebwa ng'abeera buli wantu wonna. In fact mu Petero ekisooka essuula esooka olwawaka nkayita ka kolabo akaaliwo oluna webalatira kakolabo akategedde oyo siteboni oyo Petero ekisooka essuula emu egamba nti Peter, an apostle of Christ, to the pilgrims of the dispersion in Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, and Bithynia, to the elect according to the foreknowledge of God the Father, through the sanctification of the Spirit, for obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Kakati wano kyogera kuba bulijjo tugamba abantu tigwe totandise leero Katonda yakulowoozaako dda eggulu n'ensi tebinakola ki tebinnabaawo. Wano bayibuli egambye nti mwe abaalondebwa okuyita mu foreknowledge of God the Father through the sanctification, the sanctifying work of the Spirit, walondebwa okumanya kwa kitaffe omwoyo mutukuvu nakusanctifyinga kyeki nakuzza wabbali kwegamba nakwawulako osobole okugondera Kristo Yesu. Omwoyo omutukuvu oluganda kasoma wanga sinasoma omusajja oyo lwaki tagonza bugambi obusigadde asooka atuusa abantu bino oluzungu tutandiki twakoze twakomye tutandikire tubadde tugamba tusomye eri mu kubi essuula eya 22 onyiro lwe 17 nga tugamba nti bayibuli etandika na mwoyo mutukuvu. Kati erero tulaba ku nkomero ekkanisa nga ye mugole nga bali wamu n'omwoyo mutukuvu bagamba nti jangu bwamaze nalyo kasome cyane nagamba waliwo karibu wamucyayogera ngemise kalebo ati ebyo bagirire. Okay, all right, thank you so much everyone. We're still looking at the Holy Spirit actually, because you see when it comes to the Holy Ghost it's really we cannot exhaust everything, but we are looking in a nutshell at the godship of the Holy Spirit, and we are saying that he has always been and will always be. And actually when you look into the scriptures, he was really busy when God was creating the world. They worked together with the Father, the Son, and the Holy Spirit. And then when kuzichikira omuzungu sajja webalatira yambuzi zoko mzijukize ekirala nti tugambye nti omwoyo omutukuvu bayibuli etandika na mwoyo neera nemala n'omwoyo omugole n'omwoyo bayita. Okay, right at the outset of creation the Bible begins with the Holy Spirit and ends with the Holy Spirit. We see at creation the Holy Spirit hovering over the surface of the water. And in the book of Revelation chapter 22, we see the Holy Spirit together with the bride, even the church, saying, come, come our Lord. Yes. So the Holy Spirit has always been and he will be and will always be. Joined. Even in 1 Peter in 1 Peter there is something here where the apostle saying, he was actually speaking to the people who are suffering in different places where in the dispersion. And finally he says that to the elect according to the foreknowledge of God the Father,
through the sanctification work of the Spirit for obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. So we see the three persons again at work together. God the Forefather foreknew you, and the Holy Spirit sanctified you. That means he set you apart. And then the Bible says for obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. Tuzingeko ebyo basaba ne banyabo bikolwa by'abatume essula 2 olunyiri olusooka omwoyo omutukuvu awo si lwasooka okubeerawo wabula ku olwo lwe yateking over his ministry lwe yatwala obuweereza bwe era mu kiseera kino kye tulimu tuli wansi w'obuweereza obw'omwoyo omutukuvu naye ng'omwoyo omutukuvu ekyamuleeta kugulumiza taata kugulumiza kitaffe kugulumiza Yesu byawulira taata ayogera okuyita mwana omwoyo omutukuvu byatugamba era omwoyo omutukuvu ekyamuleeta nga bwe twalabye nti okuva ku lubereberye yaliwo nga omukoza omwoyo omutukuvu omulimu gwe omunene eri ffe ekkanisa eri abaana ba Katonda ali gye tuli ng'omukoza ng'atukozesa naye mujjukire ffe tetumukozesa wabula ye atukola ki atukozesa nga akola okuyita muffe mukama ffe yeebazibwe n'olwekyo bwe twogera ku bwakabaka bwe twayingiramu nti bwa mwoyo mutukuvu twogera ku Katonda yennyini Hallelujah. Yakola muffe. Nabadde ngamba mwe ba designer omwoyo omutukuvu osobola omwesibako n'akuwa design n'akuwa fashion yetebangawo mu ebyo by'okola kubanga ye mukoza eyo gy'okolera mu mirimu gyo mu kariya yo mu bufumbo bwo. Kamalize n'akantu kano tujjukira omukyalo omu yagenda okuba ne mukama waffe omwami we yakomplaininganga ngaga nti omukyala tamanyi kufumba byafumba tebiwooma naye omukyalo ono lumu twali awantu mu prayer group emu mukama ng'alina byatuyigiriza ku mwoyo omutukuvu omuntu nti abakyala musobola okunnyaniriza mu mirimu gyammwe gye mukola ne mufumbiro nga mufumba mbabuulira mazima omukyalo ono n'agenda mufumba n'agamba omwoyo omutukuvu omwami wange complaininga nti byenfumba tebiwooma naye olwaleero omwoyo omutukuvu nkwaniriza jangu tufumbe ffenna nkubuulira enfumba y'omukyala okuva ku olwo yakyuka. Oyinza okufumba ng'okozesezza enva zezimu ebirungo byebimu buli kimu kiri naye gwe byofumbye ne bitawooma ate oli ne biwooma. Kituufu kubanga omwoyo mutukuvu ojjukira waliyo bayambugwe mukama bwe yayita Musa Nadabu ne Abihu ne Aroni n'ayita n'abakadde bali ne bagenda waggulu ku lusozi Bayibuli egamba nti Katonda n'abagabula kikyo. N'olwekyo njagala otegeere bwakabaka bwe wajjamu olina omwoyo omutukuvu obuzibu bw'ekkanisa twaweebwa omwoyo omutukuvu naye tetumuwadde mwagaanya kukolera muffe. Nkwegayira ono Katonda ddala muwe omwagaanya mu bintu byonna by'okola omwoyo omutukuvu ono agenda okukola okuyita mu ggwe n'ensi ejja kwewuunya. Mwebale nnyo mwebalire ddala okubeera naffe. Amen. Ndowooza onna ky'otegedde ku mwoyo omutukuvu ate mu bwakatonda bwe n'engeri gy'akolamu emirimu. Mwebale nnyo okubeera naffe tubeebaza nnyo. Njagala ebyawandiikibwa bino bye tusomye ddayo obisome obifumiitirizeeko era oyongere obigenda buziba otegeerere ddala omwoyo omutukuvu bw'aliwo okukuyamba. Mwebale nnyo mwebalire ddala musomi bawe essaala Yesu gy'ateesa. Mukama tukwebaliza ddala tulabye eky'obugagga ekinene ekirungi eky'amaanyi eky'amagezi kiwatuwa ng'ekkanisa era Mukama tukiza kitange omusumba omulungi nti amaanyi gonna agali mu mwoyo omutukuvu batulekera tusaba wabeewo okubikkulira okw'enjawulo eby'ekkanisa wabeewo okubikkulira eri abaweereza ba Katonda na buli ssekinnoomu Mukama wange atambula mu lugendo lwo okutambula ne Mukama tulabe ekisa eky'enjawulo kabaka Yesu. Tukkiriza kitange omusumba omulungi olw'okukkiriza tutwala byonna era twaniriza byonna ng'okuyigiriza okw'omuntu. Webale Mukama webale Yesu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omutusabire. Amen. Ng'olina ekiweebwayo kyo ekibbo kyaffe
mwetuteeka ze namba ezo zolabe zitambula awo teekako ekiweebwayo kyo oba kimu kya 10 oba nsigo kijja kutuuka bulungi. Mukama abawe nnyo omukisa. Tulabagane ku Lwokubiri mu linnya la Mukama.